abaana bagenda kusoma ne basoma ebintu nga babisomedde bazadde baabwe. Tusoma kumalako. Tukyogere bwe abalabe baffe abalungi tubaniriza nnyo ku page yaffe. This is Divine Ministries International. You're so welcome. Thank you so much for tuning in. If you subscribed already, thank you for coming back. And if you haven't subscribed yet, please make sure that you subscribe. Today we have come up with something quite new but interesting, and in the house we are having a guest. Tulina omugenyi atukyalidde mu nnyumba bannange. Era nga nkimanyi mwenna gye muli eyo mwesunze okumulaba wamwera n'okuwuliriza ebimuvaamu. Musajja mulungi, musajja wa Katonda, musajja wa Katonda w'amaanyi era nga muweereza wa Katonda. Ajja kuba yeeyanjula, ajja kuba tubuulira n'amannya ge, then oluvannyuma tujja kunyumyamu. So tukwaniriza nnyo ssebo. Amiina. Nsanyuse nnyo okubeera wano, weebale nnyo Maureen. Amannya gange nze Apostle TK Osborne. Nsumba obweza buyita Liberty Proclaimers International. Buli Kampala. Makindye. Ndi musajja mufumbo wa mukyala omu ng'ate nga mukazi. Bamuyita Hamion Osborne Pounds naye nze ntera muyita Bugatti. Chapati. Yogurt. Blanket. Ticket. N'ebirala. Agasigaddeyo kangeerekere. Naye nsanyuse nnyo okubeera wano mu linnya lya Yesu. Mwebale nnyo okunnyaniriza e Dubai. Naffe tuli basanyufu okulabako ssebo. Amen. Wow. So nga bwe mumuwulidde Apostle Osborne era nga n'obuweereza bwe baweererezaamu e Uganda mubuwulidde. So olunaku olwaleero tugenda kuba nga tunyumyamu kubanga era ffenna tumulaba muvubuka era nga nawe bw'omulaba. Ffe abasinga tu-inspiringa okuba nti nno muvubuka kubanga omulembe gwe tulimu ennaku zino eno gwe mulembe ogw'abavubuka. Naye ate nga tebamanyi nti nno n'okuweereza Katonda kintu kirungi nnyo nga Bayibuli weetugamba nti seek first the kingdom of God and it's his righteousness and everything shall be added unto you. So ebiseera ebisinga ng'abavubuka we take it for granted ne tulowooza nti okunoonya Katonda oba okuweereza Katonda kintu ky'abakadde oba ky'abantu bakulu. Naye otulaba abaami nga bano abavubuka nga they are serving God, they are making it in life, it inspires us. So Mwami Osborne, how do you make it okuba nti oli muvubuka ayagala Katonda who loves God genuinely and you're making it in life? How do you do it? Ndowooza tugenda kutandika n'ekyawandiikibwa. Yes, sir. Kyenjagala tutandikireko ekigendo tusiigira ekifaananyi obulungi. Kino ekyawandiikibwa ne kigwako emyaka giwezeeko emabega. Kiri mu Acts chapter 13 verses 36. The Bible says, "For David, after he had served his own generation by the will of God, fell asleep, was buried with his fathers, and saw corruption." Now, bwe nalaba ekyawandiikibwa kino kyanze okusa ku bintu bibiri. Ekisooka Bayibuli egamba nti Dawudi bwe yamala okuweereza omulembe gwe, ekitegeeza nti buli bantu babeera n'omulembe gwabwe. Exactly. Buli bantu balina omulembe gwabwe. Omulembe gubalibwa wakati w'emyaka 3 to 4. According to scriptures. In the book of Deuteronomy chapter 2 verses 14, ojja kulaba ng'omulembe bagubala okuva ku myaka 3 to 4. So bwe twogera ku kuweereza omulembe gwe twogera ku bintu bibiri. Twogera ku kutegeera obudde kye bayita time n'okutegeera season oba ebiro. Time and seasons. Ekintu kirina okusookera okugira ddala mu mind yo, ndowooza kyekigambo kiri Sulumani kye yawandiikako mu Ecclesiastes chapter 3. Yali ayogera ku budde n'agamba nti to everything there is a time, and there is a season. Waliwo obudde nga bwakuzaalibwa, waliwo obudde nga bwakukula, waliwo obudde nga bwakutandika obeeko by'okola. Kakati mu kuweereza omulembe gwe tulina ekyo kye twagala okwesibako, kye twagala okutusaako ennyo essira ekyannyamba. Buli bw'otandika okukula otandika okunoonyereza, nze mu mulembe gwange Mukama ampise kukola ki? Ngenda kukola ki? Waliwo abantu nga specifically bagenda kusoma ebitabo babeere ba engineers. Era ng'ojja musanga
lwakuba nti wano mu Africa wokka wetulowooza nti abantu okufuuka ba engineers ba doctor balina kubeera ku myaka 4 naye ojja kugenda mu gali amawanga osanga omwana wa myaka 21 bavuge nti oyo engineer wa nnyonyi tolimbye nga kyekyo kyalina okukola mu mulembe gwe. Kati nze bwe natandi Mukama bwansisinkana ebyange biwanvu mukka ebyange ensisinkano yange ne Katonda yo yali yanjawulo. Kubanga Mukama ansisinkana wakati mu mazzi mu Lake Victoria ku myaka 17. Myaka 10 wali owuga? Wali okolayo ki mu Lake Victoria? Nali muvubi. Wali muvubi. Kwolwo nali nvuga eryato nga mulimu abantu 40 nga nze wana nali ntesa abantu 39 nga nze wana ne tufuna akabenje k'amazzi. Abantu 39 bonna ne bafa n'emponawo nzekka. Abantu be wali otisse ku lyato bonna 39 tekuli yawona. Gwe wali omugoba w'eryato? Nze yali omugoba w'eryato. Bonna ne bafa? Bonna amayengo gatukuba ne gaziika eryato ne galimenyaamenya. Bonna ne bafa. Ne tusigala ku mazzi abantu nga 2 ne mukwano gwange yanjigiriza okugaba yali muvubuka musiramba bamuyita Abdu. Natandika okunzizaamu amaanyi n'aŋŋamba tikke guma ogenda kuwona Kenneth guma ogenda kuwona. So nkubamu the trauma trauma 39 people bonna n'oyo yali aŋŋomya naye natukwesa n'aŋŋamba omanyi emikono sigiwulira n'amagulu sikyagawulira ndabika ŋŋenda kufa. Amazzi ne gamufuula ne gamutta. Bwe nalaba ng'afudde ne mmanya nti kati nange era sigenda kuwona wano. Wakati mu nnyanja ya Lake Victoria? Mu mazzi wakati. Bwe ngo eyantendeka okuwuga afudde ne mmanya nange ebyange bibina nendekera awo bye nali nkola nange amazzi ne gankyusa kati gaba gantwala. Kubanga amazzi amangi bwe gaba gagenda kutta tokka bwoti gakukyusa bwoti nokkango osoosaayo bigere. Kubanga olina okugenda n'okomawo n'ogenda n'odda odda ogwokusatu bw'oddayo todda awo oba ofudde. Kati bwe gankyusa mba ŋŋenda nga gantuuse mu Bulago omusajja n'ampita. Omusajja n'akuyita? Nempita eddoboozi nga limpita Kenneth emirundi 3. Ku Gwokuna eddoboozi nejja n'ekitangaala ne kinneetoolola we nnali bwe wati. Ne ntunula mu bbanga bwe nti ngenda okulaba nga omusajja ono y'avaamu ekitangaala kye ng'ekitangaala kimuvaamu. Nantunuulira ng'amwenya n'aŋŋamba togenda kufa. Okuva ku lunaku lwazaalibwa nze mbadde nkulabirira. Okuva leero nkuyise genda olangire emirembe osumule n'abantu bange. What a beautiful moment. Chobola bantu ministry yange bagita Liberty Proclaimers because he told me go proclaim liberty proclaim and proclaim liberty and set my people free. So from that day that's how I started. Now kati mbadde ngezako kuwa background how briefly why I'm in ministry. Exactly. Kubanga mbadde ngamba nti buli muntu alina okuzuula kyalina okukola. Purpose. Kati nze mulini byakola nyinza obutabisobola. Ayina byokola nange byenkola nyinza obutabisobola. Naye tetuli wano kukopa. Exactly. Tuli wano buli muntu kumanya kiki Mukama gwe kyakuwadde. Bw'oba oli musawo osobola okubeera omusawo omuto ate ng'olina amagezi. Exactly. Bw'oba ng'oli osiika capati osobola okusiika capati n'amandaazi ago n'ogateekamu obwongo ne science n'olaba nga you influence your generation. You focus on that which you're called to do. Like focus on that. Because God has not called us to do many things. To do everything. No. Ate ekyo kyekisomba omulembe gwaffe. Ng'abavubuka. Tulowooza nti we can do everything so okukola kiri n'ekiri twagala okwasaganya ebintu bingi omulundi gumu. But you cannot do everything. That's one thing that you do with passion. Either it's a calling, either it's a desire in you. N'abaana abo basoma Maureen. Abaana bagenda kusoma ne basoma ebintu nga babisomedde bazadde baabwe. Tusoma kumalako. Tukyogere bwe kityo tusoma kumalako. Oli n'asoma ekintu n'akimala n'aleeta degree n'agamba taata we anti waŋŋamba mbeere musawo. Kati yiyo degree yongireesa. Nga tamanyi nakiddako. N'addayo nga ye passion ye kutunga. N'akulaga nti aguze ekyalaani n'atandika kati ebibi. Kubanga kirisi kye yali ayagala. Osegedde. Yaawulira ayagala kutunga mu ye. Kati tosobola kuweereza mulembe gwo ng'oli mu kukola ekintu ky'otayagala. Ekintu ky'otayagala toba na maanyi gaakyo, toba na drive. Kati nzobe tewali ankaka kusoma Bayibuli, tewali ankaka kusiiba,
tewali ankaka kusaba kubanga ebyo byonna bwe mbikola bigatta ku ekyo kye ndi mu kukola kye nayita okukola mu mulembe gwange. So very important to know that every man has a specific role to play in our generation. Nga bwe nagambye nti omulembe guli wakati w'emyaka 3-4 kakati gutandikirawo omulembe. Tutandikirewo okumanya nti kati otandise okubala omulembe gwo. Tugenda kwesigama ku byawandiikibwa. Bayibuli etulaga mu kitabo kya Luka essuula ey'okubiri olunyiriri olw'42 n'olwana mpaka ng'eyo nga ku 5. Ojja kulaba omusajja ono bayita Yesu Kristo ng'atandika olugero lw'obulamu bwe ku myaka 12. Bayibuli egamba nti yajja mu Yerusaalemi ng'alina emyaka 12. Kansomere nyiri nga 2 ndowooza. And the Bible says when he was 12 years old, they went up to Jerusalem according to the custom of the feast. And when they had finished the days, as they returned, the boy Jesus lingered behind in Jerusalem. And Joseph and his mother did not know, but supposing to him to have been in a company, they went as a day journey. They sought him among their relatives and acquaintances. When they did not find him, they returned to Jerusalem seeking him. Now, so it was that after 3 days they found him in the temple, sitting in the midst of the teachers, both listening to them and asking them questions. And when they saw him, they were amazed. And his mother said to him, "Son, why have you done this to us? Look, your father and I, we have sought you anxiously." And he said to them, "Why did you seek me? Did you not know that I must do my father's business?" Yeah. At 12 years, he was found already at the father's business. Focused on the father's business. So tandikirawo okumanya omulembe gwo. Bwoweze emyaka 12, ffe mu nzikiriza ndowooza tuli mu kwogera kati mu nzikiriza y'abalokole. Ku myaka 12 omwana tuba tumanyi nti atuuse okwesalirawo okumanya ekirungi n'ekibi. Era ku myaka 12 tukubatiza. Kitegeeza nti bw'owanga waweze emyaka 12 gwatulaba ng'ate okyasaaga n'obulamu oli mabega wa budde. Ku myaka 12 w'otandikira okubala n'omanya nti kati okuva ku 12 natandika okubala emyaka gyange 3. Kitegeeza nti omuntu bw'aweze emyaka 42 omulembe gwe guba gutandise okuggwako. Abali mu budde wakati wa kufinalizinga. Otegedde kye ngamba? Emyaka 10 kasita oweze emyaka 42. Olina okubanga kati oli mu biro byako. Tosobola kusigala ng'ogamba this is my generation. Ng'oli mwana mu ebiro. Nze ndaba abantu abasinga abasajja bakatonda basinga basigala bagamba this is our generation. This is our generation. This is our generation. Do you know why they do that? Because the right people to possess their generation are lazy. They are sleeping. Exactly. Ekisinga okunnuma kye kino Maureen nti osanga omwana nga wa myaka 25 ng'akyazannya. N'omubuuza kiki n'akugamba ankyali muto. Nga tamanyi nakyayagala waliwo n'okuba nti naye nga n'okyayagala takimanyi. Nga tamanyi nakyayagala kubeera mu bulamu. Myaka 3 tannaba nakumanya kyayagala kubeera mu bulamu. N'omugamba kiki n'akugamba nze after all nkyali muto. Olimba toli muto okuze. Actually by'olina okukola bitandise okuyitako. Esawe no olina okuba nga you're building the generation already, right? Kubanga amaanyi kati ge tulina essaawa zino tetujja kuba nago ku myaka 4. Kituufu. Essaawa zino nsobola okubuulira ku bituuti 10 mu lunaku. Ekyo bw'ona ngamba nkikola emyaka 45 nja kuba mbuulira nkwata ku mugongo. Naawe atulaba bwe kiri. Waliwo amaanyi g'olina kati ag'enjawulo. Let me tell you, even the intelligence, okutegeera kwe tulina ssaawa zino. Kulabye wano muzze ne mutandika okupangawo bino ebyuma kwe tuli mu kwogerera. Nengamba negana amagezi abantu wabeerawo knowledge eyewo ekyali fresh. When the mind is still fresh and active. Tugikozese. Exactly. Nsanga abaana bangi nnyo nze mu kanisa ne bansomera. Nga kyamanyi kusaba. Aliya wali mu kwogera bwogezi mu nnimi omugambo olina passport zalabalagadabadaba. Wasomako zibalagadibalagaba.
planning kizagadi balaka tulabaka no yogera no ku nsonga eyo banange Ugandans abaana abannayuganda kino kintu kyo kiri very serious. Yes. Osanga omwana omunnayuganda naye ng'akuze naye nga wakulira ku future ye alaga they want a bright future but they are not doing anything towards the bright future that they are talking about. You cannot have a bright future without a brilliant mind. And you can't have a bright future and you're not preparing for it. You understand? Yes. So we need to wake up. Bible let us learn to redeem time. Exactly. Because the days are evil. Esaawa zino waliwo ebintu by'osobola okukola. Nze kankubulire. Nze ntunulira leero nno bw'obanga okyali ng'oli single. Ng'olina emyaka gy'okku 25. Waliwo n'ebintu by'osobola okukola ng'okyali single. Nga tonnaba kufuna expenditures z'amaanyi. Tonnaba kufuna buvunaanyizibwa bw'amaanyi. Kituufu. Ng'osobola okubeera ne lwakuba ssente zammwe ez'awano sizimanyi bulungi. Dirams. Diramu 1,000 obeera ne ssente mmeka za Uganda? 10,000 egya Uganda. Ng'osobola ssebo okulya 10,000 egya Uganda omwezi wano mu Dubai. Kisoboka nga lunaku olya diramu 3. Olya diramu 4. Oli weka osobola okuyiiyawo ekikomando osobola okukola ati obulamu bukyali bwe buto naye kasita kakutanda n'obaako obuvunaanyizibwa obulamu bweyongerako gy'okoma okula. Abaganda bagamba nti obuvubuka bukolerera obukadde. Kituufu. Njagala kulaga omuvubuka bamwita Joash Maureen mu byawandiikibwa. Okimanyi nti nno Joash yatandika okuweereza omulembe gwe ng'alina emyaka 7. Ati twagala kuzuukusa oyo atulaba agamba nze nkyali muto ku myaka 20 muto. Imagine emyaka 7. Joash kamukulage 2 Chronicles chapter 24 verse 1 to 2. The Bible says Joash was 7 years old when he became king. Okay. Yafuuka kabaka gwe ku myaka 7 gye mwazanyiranga Crystal Bando. So kakebe simanya jangu nkwekula. Omwana yali nga bamuteekateeka kubeera. Sina kumuteeka yali amaze okutuula mu Namulondo ku myaka 7 yali ategeerera ggwanga ddamba. Banange tuzuukuke. Ku myaka 7 yali kabaka w'abantu. Ng'atandise okuweereza omulembe gwe. Mwe mwazanyiranga Jada. Duulu. Mwanzizanga enjebe muti ku simenti. Bulada. Omwana myaka 7 ali ku Namulondo. Kubanga ennaku zino tunulira abaana naddala wano mu Africa. Emyaka 10, 15 ng'omwana tasobola na kurizoninga. Wuno wano Joash ku myaka 7 yali afuuse kabaka. And the Bible says he reigned for 40 years in Jerusalem. Emyaka 4 yagimala afuga. Kitegeeza nti ku myaka 47 yali amaze okuweereza omulembe. Mbuliza neighbor oyina emeka kozi. Era oli mu kukola ki? Waliyo n'abali yogera ku nga naye awezezza emyaka 3 naye nga ali awo nga ye ne responsibility tebakwatagana bali bati. Bonna asoma Bayibuli abantu bonna abaaweereza omulembe gwabwe baaguweereza wakati w'emyaka 4. Ekitegeeza omuntu olina okuba woweereza emyaka 4 tugamba 4 mu ebidyo bamusa. Olina okuba nga a living legendary. Ngo already tokyayogera nga byokoze byeraga. You're just a legend. You're living now as an example. Kyova olaba nze nagaana okumala obudde. Era eno interview gye tuliko olwaleero singa yabadde yakumala biseera tetwandibadde wano. Exactly. Kubanga ebyawandiika bitugamba redeem time. Waliwo emikwano gy'olina nga tolina bbeera nagyo. Nga kimala biseera. Ogenda kuzuukuka ng'obudde bugenze. Ng'omugongo gutandise okuluma. Essaawa zino osobola okukola emirimu 3. Osobola tulina essaawa 24. Obwongo bwaffe obw'abavubuka busobola okwebaka essaawa 4 ne bubeera soba. Kitegeeza nti osobola okuwaayo obudde bwo n'okola essaawa 2. Mu ssaawa 2 ne bw'oba olina emirimu nga buli mulimu gukolera essaawa 8. Ekyo tojja sobola kikola ng'owezezza emyaka 5. Believe me. Kuba oba okooye omubiri gulina
omubiri guba gukooye ng'ate n'obwongo bukooye. Ekyo mbadde saagala kyogera naye ka nkyogere. N'obwongo bukooye. Okitegedde kye ŋŋambye? Now, let me show you another person, Maureen. Yes, sir. The guy called Manasseh. Oli omuwulireko? Manasseh, yeah. Yatandika okuweereza omulembe gwe ng'alina emyaka 12. naye ekintu kino like kirina honestly kirabika in the African setting tulina okukyusa ekintu kino even to the Ugandan parents as we are going now to become are you a parent already? Yes, as 3 parents of this generation we need to change the narrative now kubanga abantu batandika okuweereza Katonda ku myaka 12 ng'oggyako ne Bible if you see in Western countries olaba nti bano abantu bakuza abaana baabwe n'amukuliza mu purpose mu kintu ky'alina okukola. They don't waste time kubeera nti n'ogenda ku ssomero n'osoma n'ekyosoma tokimanyi n'omaliriza nga n'ekyogenda obeera tokimanyi. Bano abantu batraining abaana baabwe nga kye bali. Wano Africa omwana asomera emyaka 18 nga kyasoma talina kitegeera. Of course nga kiri wala ne kyayagala tekigatta na bwongo bwe n'osoma subjects 18 ng'oyagalako subject yemu. And imagine ne tuziyita bwe tuba nga tulina obwongo bwe buziyita. That means you can focus on your purpose. And honestly we need to let me make this statement for my generation. Yes. The best way to redeem time is not to think that you have it. I need to say that again. The best way to redeem time is not to think that you have it. You have to work like there is no tomorrow. Ekisinga okututta kwe kulowooza nti tukyalina obudde. Ekyo kyennyini. Tukyalinayo ebiseera. Procrastinating. Okitegedde ogwo mwoyo mukyamu. N'osigala ng'oyongerayo ng'oyongezaayo olowooza okyalina obudde ku 2 olowooza olina obudde ku 3 olowooza olina obudde ku 4 olowooza olina obudde obudde bwatambula dda. Mbadde nkulaga Manasseh. 2 Kings chapter 21 verses 1. The Bible says Manasseh was 12 years old when he became king and he reigned 40 years in Jerusalem. 12 n'afuuka kabaka ku myaka 12. You get the point? Yes. At 12 years he had become the king. And the Bible says he served for 40 years. Do you remember when I told you that generation is measured between 30 to 40? Yeah. Kitegeeza nti olina emyaka 4 gwatulaba egiri effective egy'okuweereza omulembe gwo. Kakati bw'ozuukukira ku myaka 4 kabaka weddemu onaagenda okutuuka okumaliza okuweereza omulembe gwo ng'omugongo this is what is happening to most of us, especially Africans. Nja kukisaako nnyo essiira bannange munansaasira to Ugandans. Omwana yono ne twonoona nnyo ebiseera mu budde bwaffe obw'obuvubuka nti otugenda okuzuula papasi yaffe nga honestly we are out of time. N'olaba omuntu nga tukola ebintu nga tulinga abakola mu rush. Bw'oba n'oyambiddwa n'ogizuula kubanga waliwo n'abagenda okugenda mu ntaana nga tebannabagizuula kubanga buli kimu baagala bakikole otandika n'osiika amandaazi tuba tukyakimunyira mu mandaazi tugenda olaba osala mboga tuba tukyalowooza nti baka kati oluganda tumuwagire mu kusala mboga tugenda okudda obadde osalira emboga ng'ovuddewo nga kati osindika kigaali oba otandise okufuna emikwano gy'abasindika ekigaali tugamba tugenda okuli otambuza buleega twegamba emyaka ne giggwako nga tolina kintu kiri kyotaddeko mwoyo. Let me tell you, Maureen, I have realized that there is something in life that if I don't do it, I die. When it is inside of you. Like let me tell you something. There are many things in this world, but I have discovered something. If I don't do it, I don't deserve to live, I die. Like when it comes to sharing the good news, talking about Jesus Christ, speaking to my generation. Oh my God, preaching the gospel. It is one thing that if I don't do it, I die. You don't. I realized that at 17. And from 17 years, I've been a preacher.
A sharp preacher up to now. And it's just the beginning. Right now I'm 31. Oh. Na ye mpulira nga ntandika butandisi kukyajinga. Kubanga wateekeddwa you must know that this is my generation. I want to speak to somebody who is between 12 years to 40. Wake up and own your generation. Bobo kola restaurant. Jikole ngogamba, I want to make the best restaurant in my generation. Bobo sinza. To saga. Sinza ngogamba, I want to be this better, the best worshiper in my generation. Bobango tunda ngoye otunda chintu chona. Like sell it knowing that you are the best in your generation. Bobango li presenter. Exactly. Yeah. Do it like you are the best in your generation. Tulekerawo okulowooza nti enkya gyeri. My day is today. Abantu bali kugamba nti ennaku ziri ssatu mu nsi yonna. Yesterday, today and tomorrow. But to me, I only tell people I have one day. I have now. Now is my day. Now is your time. Praise the Lord. Amen. Can I say somebody else? Yeah. Do you know a guy called Uzziah? Uzziah, yeah. Do you know that Maureen, Uzziah started serving his generation at the age of 16? Natandikidde ku 7 nenkuleta ku 12. Kati tugenze ku 16. Twagala tunoonyeyo brackets ez'enjawulo buli muntu amanye nti I can wake up at 16. I can wake up. Kubanga ogenda eri waffe mu kyalo n'osanga omwana ku myaka 17 ng'akyazannya dduulu. N'obuuza dduulu agatta ki? 17 aba abuuka n'abawala. Okitegere? Bw'aba mulenzi nga bali kubuuka n'abawala. Atandise okuweta ensonga. Ali kubuuka n'abalenzi. N'ogamba ali ku kyono. Obulamu ali mu kubwono. Exactly. Okimanyi nti waliyo abaana. For example, goleka tuli muwagizi wa mipiira olinga nze. Obimanyiimu akabaro. Waliwo omuvubuka oyo aliko ennaku zino oba azannyira ttiimu ki? Mulenzi muto nnyo. Mulenzi muto nnyo oba bamuyita RBC simanyi abalabi b'omupiira bamumanyi. Mulenzi muto nnyo wa myaka ndowooza nga 16. Naye bw'otunuulira ssente z'afuna. Ssente zokka z'afuna bw'oseka muze waffe Uganda. Omuvubuka okubanga ali ku myaka 17 nga buli wiiki asobola okukola biliyoni 3 eza Uganda. Ng'ekizimuweesa talent ye. Naye olunaku lumu nali muwuliriza nga ngoberera ku interview n'akola statement. Bamuyita Nimal, something like that. Something like n'agamba yo okuva mu buto yali ayagala kusamba kapiira. Nga kyawulira kyekimu. Mu musaayi gwabwe teri asamba kapiira. Taata we si musambi wa kapiira. Abantu bono teri asamba mupiira. Naye yoyo Amal, simanya Amal, yavadda nga yayagala kapiira. Agenda okutuuka ku myaka 16 nga klabu y'ensi yonna nga Barcelona Yamal ng'esobola omugula n'emusasula. Kambuza tulaba. Gwe ku myaka 17 mpaka ku myaka gyo waliwo kyokola nga kisobola okusasuza. Kyakati awo banga tutute ku bitone talent, the gifts. Kubanga your destiny is not very far from your talent and your gift. Exactly. No, it's very close. Naye olaba Apostle kati ate bwe tukyogera mu layini y'omuntu okwezuula. Kati ate tuba tukizaayo ne ku responsibility y'abazadde. Do you know that our parents, abazadde abo African parents, abasinga tebafaayo nnyo kulaba gift ya mwana ne talent. Nti ebiseera ebisinga kimenya nnyo omwana nti oluusi yeyezuulira ne talent ng'oluusi yava dda n'ewaka. Actually, ffe twakwatanga akapiira ogenda osambe ng'ezo mbo. Katwandibadde wala. Twandibadde wala oyagala kuyimbamu naye n'osaba omanyi gye bayimba ba Sunday school muzedo ng'akugaana okugenda tova waka. So akwagalawo mu kiyungu. Kino kiddira n'abazadde naffe kennyini abagenda obba kati abazadde kubanga kati mbasabira mwanguwe. Bannange kubanga
kyetaaga okuba muzadde ng'okyalina n'emyaka emyangu yangu mu linnya lya Yesu. Otandise kusabula. Tolwawo kubeera muzadde. Tolwawo kubanga nze nawasa n'emyaka 22. Kati nno gwe kyakusanga ng'obuvunaanyizibwa obwagala. Kubaami nno kiba kyangu naye kati ffe ku bakyala si ffe twesalirawo. Era abavubuka bonna abali mukola programu eno muleke kusaaga n'abaana abawala we bali awo temubatya. Ne kino kankibaga abavubuka abandaba. Totya klasi ya muwala oyo gw'olaba. Oba okitegedde. Mulumbe vambiro emusaba ng'osaba odde eno omuwala akuyitako asabadde eno ono adde eno kyokka mwena musabira bufumbo. Usanga omuvubuka adde naga mukama nsabira bufumbo omuwala n'amuyitako mukama nange nsabira bufumbo. Saba ng'owuliriza bw'owulira sisanga ga mukama nsabira bufumbo mukwate ku mukono teeke vivi wansi omugambe will you marry me in church. Naye pose ensonga y'obufumbo eyo nno nayo mpanvu nga twakigenze tujja kuva ne ku mulamwa mpanvu kuba nina ebibuuzo byayo bingi ndowooza ne tujja gikolera gundi yayo. Okitegedde. Naye kankwa 2 Chronicles chapter 26 verses 1. The Bible says that now all the people of Judah took Uzziah, who was 16 years old, and made him king instead of his father Amaziah. Kitaawe kasita yafa bw'ati ne bakwata mutabani wa myaka 16 ne bagamba fono gwe twagala abeere kabaka. Naye wuliriza tebamala galonda kikongolino ne bakifuula kabaka. Bamala kulaba nti tosigala ng'olidde berisawundi nga bwe kubanga abantu babakulaba eriso ly'omukulu oddugala liwalaba tebamala galonda. Ono Amaziya yayina abaana bangi naye mu baana be mwalimu omwana nga myaka 16 abantu gwe baalabamu amagezi baawulira nga bw'ayogera bwe yeeyisa ku kyalo ebintu byakola ne bagamba taata lwafudde ono ajje afuuke kabaka mu bigere bya kitaawe. Katubuuze gwe ku myaka 16 kale ku myaka gyo waliyo abantu abasobola okurekomendinga waliyo abantu abasobola okujja ne bagamba abeere manager mu office ya gundi oba wava ku bantu omanyi balina engombe eyo wava ku bantu ng'oli muntu omanyi abavubuka ennaku zino nno batuusa okwesiriwaza mpuze nava ku bantu abantu tebeesigika biki ne twerabira nti ate ne Katonda okukozesa naye ayita oba okuwa omukisa naye ayita mu bantu. Ate bw'oba ng'oli muntu towoyina ngeri yonna gy'ogenda kwewala bantu okujjawo tukutwale mu zoo. Waliwo omusajja omu ge nali pulya n'agamba nti gwe oba bava ku bantu fa abava ku bantu bafa. Kituufu kubanga ate kati wa gy'ogenda okulaga kuba lwe kyetwogerako wano kyetoolera ku bantu bwe twogera ku kuweereza omulembe serving your generation we are talking about serving people to fulfill the purpose of God in you the mandate of God in you but we are talking about people. Oyina kumanya abantu bakolagana nabo batya ekirala nga tonnaba kuva ku bantu naawe kimanyi waliwo abaakuvaako. Otegedde webala nnyo kiddemu nga tonnava ku bantu naawe waliwo abaakuvaako ng'ensonga zennyini z'owa ze balina gy'oli. Kakitegeeza nti buli muntu yeetaaga munne. Kankwongere Maureen omuvubuka wuno bano bamuyita Jehoiakin yatandika okuweereza omulembe gwe ku myaka 17. Twagala kusimaasima twatandikidde ku 7 katuli mu 17 kitegeeza nti okuva ku 7 numbers zonna eziri awo no excuse. Tosobola gamba I'm 16 that's why I'm very young that's why I'm doing nothing. I'm 7. I'm 7 kyovola bandi mu kubbanva gwe ku 7 ng'okyabbanva abantu bali bafuuka kabaka. Ekitegeeze gy'emyaka gy'okwejjamu ignorance. Okitegedde abaana balina okukula nga bakimanyi ng'ebintu kikoze bulungi ti leero tuli mu barekodingira obubaka obulibeerawo emirembe n'emirembe bajja kubulaba babuddemu. Bayibuli egamba bweti in the book of 2 Kings chapter 24 verses 8 Jehoiakim was 18 years old when he became king and he reigned in Jerusalem 3 months. His mother's name was Neshut, the daughter of Elman in Jerusalem. Omulido ku myaka 17 naye yali amaze okulya obwakabaka. Ate nno buno obwakabaka twogerako si bwansikirano nti bakuteekako buteesi. Oteekeddwa okuba kitegeeza nti omwana bw'azaalibwa
ng'alina okubeera kabaka batandikirawo muteekateeka. Kiri ky'obadde oyogera nti abazadde mutwale obudde okuteekateeka abaana. Omwana mutandike nga muto. Tebatukotoggera. Omwana muzuule, mutunuulire omanye ky'ayagala. Kiki ekimulya? Kati nze mu baana bange ninamu akaana. Ko nkamanyi kajja kuyimba. Ukawulira. Kuva ddanga katoka kantu alina omukisa guno kaagaliza amazaalibwa. Leero si Friday. Leero lekawezeza emyaka 7 akaana kanga. Ka Dunamis, happy birthday. Bana happy birthday Dunamis. Osege naye buli we kabeera kaba kali mu kuyimba. Mu kinaabiro kali mu kuyimba. Okumanya kayimba ne bakaba kebasa. Ebirooto byako bibamu ebi. Era okasanga kali mu n'omanya nti bambi. Kakati omwana mutandise omuteekako amaaso. Era natusodde mukwasaba music directors bagaba naye mumuleka abeeraawo mumuleka ayimbe mu training ayimbe. Ne bw'abanga si ky'anaakola naye nkizudde nga kimulimu wakiri kina contributing ku well-being. Omanyi twalwa ebintu bye tukola nga tetugenda bifunamu ssente naye nga ebintu ebitubeezaawo nga tuli balamu. Gama ng'okuyimba ng'oli abantu abayimbi abazinyi aboogezi tebatera kukaddiwa. Bapresenta n'abakubi b'ebyuma mu abantu abatula mu maaso ga kamera ne mwogera temukaddiwa. Era saazo ne nkubuuza emyaka gyo okitegedde. Kaka twagala omuvubuka atulaba n'omuntu yenna atulaba oleme kuddamu kwebuzaabuza ng'ogamba ndi muto nkyalina obudde. Okuba otandise okuva ku myaka 7. Twatandikidde ku 7. Ebyobuto biba twabivuddemu dda. Otegedde kakati katugende ku age bracket esinga okutawaanya naye tugibalage. Gw'okimanyi nti Sulumani Solomon kabaka eyafuga eggwanga Bayibuli egamba nti mu mulembe gwe eggwanga ne libeera mu mirembe tewaliwo wadde muntu asitula okuba akasaale. Jukira akwata obwakabaka ng'abujja mikono gya kitaawe omulwanyi Namigi eyali amaze okukola entalo around everywhere nga buli ggwanga mulabe wa Dawudi ate nga buli walwana awangula. Bayibuli egamba nti Sulumani bwe yatuula mu ntebe eyo n'afuga eggwanga n'afuga ensi okumala emyaka 4 nga tewali muntu agolodde akasaale. Ng'entalo ze zonna aziwanguza magezi wajjanga okumulumba n'akutuuza wansi. We muviira mu kwogera okwo nga muli bankwa naye ebyo abifuuka ali ku myaka emeka? Myaka 2. Tosobola kuzuula ky'olina kuba n'okituukiriza ng'ogaanye okutegeera etteeka ly'obudde. Mu Luganda kivudde eyo. You cannot discover and fulfill your purpose until you have started honoring the law of time and season. The principle. You must serve having it in mind that I'm not here forever. And time is not on your side. You get it? Exactly. I'm not here forever. And destiny is covered in the flame of time. You will be shocked, Maureen, that God, though he doesn't sit in time, he made time. Yeah. But so much Genesis, the Bible says when he created, and the Bible says, so it was evening, so it was morning, and that was day 1. What was God doing? Because he knew that the being called man is going to sit in time, not in eternity. So you can only play when you know that you are sitting in eternity. Oh. Yeah. So we are here to serve a purpose, and after we go back to eternity. Because we are sitting in time, and time ends. Oh. We don't have time forever. True. That's why you're running worry. Naye oba oyagala oba toyagala ojja kufa. Enkyo ojja kufa. Naye ekibuzo kiri nti singa Mukama ajjira wano ku myaka gya 35, 4, have you served your generation? Do you have results? Can he say, well done, good and faithful servant? Yeah, tell them. Kubanga buli kintu ky'okola okikola osaaga. Ne bw'obeera ku kituuti oyimira weekutte mu mbinabina bw'oti. Naye buli kintu kyakusaaga. Naye ka nkubuulire gwe wekka asaaga. Ekyo kigambe neighbor. Ye gwe wekka akyasaaga.
abantu tebali mu kusaaga. Yeah. People serious doing things. Ate no ekyo kisanga mu kanisa. Yeah. Abantu gye baweerezanga n'okusaaga basaaga. But people of the world don't play. Have you realized that? Yeah. Abantu b'ebweru, they don't play when it comes to time. Yeah. Money. Yeah. They don't play. Because you can only serve. There are two kingdoms that dominate this world. The kingdom of light and the kingdom of darkness. Exactly. You're either in light or dark. Absolutely. And let me tell you, the kingdom of darkness is so serious on time. Olwalira sitaani abaana baali mu recruitinga n'okkozesa bonna ba mirembe gyaffe. Genda mu kirabu olaba abazina bafiirawo. Oba onaalaba mu kinvinvi. Ate alumba n'eno. Bonna bato bwe bati. Yeah. Be bali mu club beeri mu kweyambula. Kati goli mu kanisa otudde tolina kyokola. Toli serious. You are not winning souls. You are not giving. You are not working. Like, why are you living? Exactly. I always tell people, tell us the reason why you exist. You think you're supposed to sit in church? Are you an object? Oh my God. Like, why are you occupying space for nothing? Omanyete sitaani ali mu kulya omulembe agumalawo. Gw'osirise. Atambula teyeebaka akola. Gw'osooka weebuuze ba YouTubers bameka nga balokola bali mu kubuulira enjiri. Be batono. Naye genda ku mutimbagano olaba YouTubers abali mu kweyambula. Abali mu kukola ebintu. Balina views west. Ate nga myaka gyaffe. Ate ezo views bazikolerera. Bane ekintu kino kiddemu njagala okibanziriremu. Yes. Bali eyo nga they even have gifts they can. Yes. Nga yo watula mu camera they are so gifted. Yes. They don't want to create. This is the sign now. Yes. We need to start creating for God. Ebintu gwetunuulira ensi bw'eri mu kukolamu. Eri mu kuwangula. Ate wangula mulembe gwaffe. Simanyi oba obulumi bwange obuwulira. Ate nga naffe kennyini waliwo abatuuka mu ffe ne tubeera nga we are conforming ku bintu by'ensi. Yes. Kubanga bye tulaba. Yeah, because what you consume is what you are. Exactly. It's what we are seeing. It's what we are, we are hearing. Naye oli awo n'okwata obukwasa essimu gye tunuzeemu okole TikTok etegerekeka era osigala osekeramu osaaga busaazi. Like, what are you doing? Like, why are you existing? We need to wake up. The kingdom of darkness does not play games. It works 24/7. Hey, nze tinaliyo. Hey. Saakugambye. Lindako katono. Hey. Oweda nnyumya ne babayita batya kati nkulu. Nze naliyo. Waliyo? Hey. Nze naweereza sitaani emyaka egi. 3. Omusajja yantwala ku jjinja wakati mu nnyanja. N'amagi bino ava ku ebyo by'amagi eby'abaana bato. Ebyo by'abato abatannaba kulaba batalina ndagaano na sitaani. Waliyo abatuula obutuuzi n'amuyita n'ajja. Waliwo baba yetaaga n'abayita n'abeeyitira. Kati kankubuulire. Sitaani nga bw'olaba Katonda bw'ayita omuntu. Ne sitaani ajja anoonya abo abayite. Aba alaba. Tolaba abo abali mu kukola ebitajja. Baliko okuyitibwa. Waliwo omuntu nga ne bw'aba avuma omulaba nga calling ye yakubuulira. Ng'ebigambo ayina bingi. Mukama yamuyita kwogera. Sitaani naga bwe tutamwesooka kati ajja kuba wattabbu nnyo mu Bwakabaka. Tukyuse mbukyusa kati no bwe tumulekera ebigambo bye naye nga kati awemula buwemuzi. Tujja tukize ku side ya darkness tumejje mu light. Tosobola kumanya bino bw'obiwulira bino bitwogera n'osigala nga weebase. Solomon wuuno wano kamukulage. In the the Bible says in the book of 1 Kings chapter 1:1-11, Solomon becomes a king at the age of 20. Let me show you another one. A guy called Zedekiah in the book of Jeremiah in the book of 2 Kings chapter 24 verses 18. The Bible says Zedekiah was 21 years old when he became king and he reigned 11 years in Jerusalem. Omulabyo? Solomon yakwata entebe ng'ayina 2. Zedekiah 4. Ate ono yafugidde emyaka. Ono afugidde emyaka 11. Entebe agikwatanga wa myaka 21. Omuntu yenna tulaba essaawa zino ng'ali wakati w'emyaka 7 ku myaka 21.
nga toyina kye waafuusa olireeti tetwagala okukkatiriza ng'okyagamba nti naye simanyi naki oba ndibeera ki nga tonnaba na kumanya ki ky'olibeera like toyina na nsonga lwaki oli wano toyina kusabira ssaala ya siibula omuddu we agende kati siibula omuddu we agende mirembe otegedde ekintu ekyo nkitegedde ssebo tokkirizibwa kubeera mulamu nga tolina kyokola ate making sure nti kyokola kiri mu kufulfiringa kanjogera oluzungu mukama lunjigiriza buyigiriza nti naye tulina ebyokunyumyako bingi kyenva okulaba essaawa eno otegedde kubanga eri ompisizaayo katono waweereza sitaani emyaka gyo egyo kati n'ebyoluzungu eyo nayo paati tulina okitegedde omusajja yannyingiza endagaano za sitaani nga nina emyaka 13 nze natulanga ne mukama wange ng'ennyama tulya mbisi enkoko ennyama ogenda wali n'otemesa ka kiro k'ennyama enjere nga gye bagenda okukolamu sausage nemukateeka ku sowaani ne musalasala kafi ne musalirako obutungulu ne muyiwako omunnyo ne mukwata kafi nga mukalya kabisi lindako kati we wabiryanga wali obiri oyagala oba wali obiryanga obeera under influence obeera possessed you are initiated obeera sigwe naye part of your mind is yeah part of your mind ebeerawo era oba okimanyi nti katonda ennyama ndi mu kulya mbisi naye toba nayo buzibu naye nga because you can't serve any kingdom ng'oli mu mind yo. That's why even in salvation you must be possessed by a spirit called the Holy Ghost. Oh yeah. The Holy Spirit. True. True. Oyina kuba ng'oli under a certain spirit to serve a spirit. Yeah. And we are serving God is a spirit. God is a spirit. So there is no way you can minister to him carnally. You have to be in the spirit. You have to be under a certain influence of the spirit to minister to a spirit. So devil is a spirit. And so is the devil. Yeah. Exactly. So I know queen initiating. N'akyusa endowooza zo n'akuleka ng'oli awo you are under. Abantu abamu ebintu byebakola because kati nze nebaka n'omusota emyaka 3 nga nagwo mu buliri kyeŋŋamba ogubika mbadde manyi nti lindawo katono kubanga mbadde mpulidde nga nkutwala speed weebaka n'omusota emyaka egi ng'alinga mukyalawo oba nga ng'oyo ye mukama wange nga mwebaka naye olina omubika oyo nga ye mukama wange nga munyumya gw'oli gwogera tegwogera omulimu gwange gwali gumu keera ku makya nga ngubuuza mukama wange leero tugenda kuvubawa ne gusitula omutwe ne gunoonya direction gye guwanda amalusu bonna benkulembera mu baliya ngambaga tukwata baliya ye kampani bonna ngambaga wano kaba gye bavubye ejjo teri byennyanja ngambaga ngambye wano nga tugenda okudda ng'ebyennyanja ng'eryato lyagala tudima nga litudde so lindako tuddeyo kemabega so katonda akusisinkana wali eryato nga ligize already you were under something. Already I was deadly in the kingdom of darkness. You were so it's like he came to rescue you. Awamponyeza. Well, Chobola babwe najje no mu bulokole. Interviews in Western tudde ku nyingi ng'ekibuzo kiri kimu. You are still a young man. Why are you serious? Why are you so much serious with life? Me, I see where the seriousness comes from. Because I was serious in the kingdom of darkness. Exactly. Why do you expect me to play in the kingdom of light? Everything in the kingdom of darkness is a shadow. It has no life. It has no benefit. Now I am serving my Lord, my Jesus. Everything has a benefit. Oh my God. Why should I play? You are not permitted to be my friend for 1 week before I know what you can contribute. I don't play games. Exactly. That's why I don't have friends. And you know, this is ndoza kyechintu oba ekirungi kubanga osanga omuntu nti nazaalibwa mu bulokole nkulidde mu bulokole those people they tend to take salvation as a joke. Abo bulokozi tebenne kye bamumanyi. Naye osanga omuntu ng'abaddeko nga aweereza ku sitaani omuntu oyo bw'alokoka they take it as something so valuable like kubanga buli obwakabaka bwatuyigiriza kye bayita accountability and demand. Teri muzanyo. Number 1, you don't give excuse.
Number 2, you don't fail. You don't give excuse? No. You don't fail. You don't. How do you fail? Failure means death. Gwe kasita olemererwa ng'ofa. Toyinza gamba nabadde nina okgenda naye enkuba n'etonya. Mu nkuba eyo wabadde olina okgenda. Yandikusenga ogenda. Kuba n'abalokole ebire bikwata bukwasi mu bbanga bwe biti. N'alingiza naga obudde bubi ebweru. N'atajja mu service kubanga obudde bubi ebweru. Ng'enkuba teri mu kutonnya. But just obudde bubi n'atajja. You are playing games. Wait, honestly. You are playing games. You are playing games. Yeah. But I thank God that at least what I saw in the other kingdom gave me a clue on what God is expecting us from. Kubanga bw'abanga Sitaani atuyinako influence bw'etyo. Ng'alwana nnyo okulaba nti. Because every kingdom needs results. Oh. Whether you are in the kingdom of darkness, you must provide results. And whether you have, you are in light. Yeah. Or but simply because in the kingdom of darkness, your master is a daily, you have to give a daily accountability. Like it's a lot of... Atobo omulina kugambe wange gwali musota. Nga n'okutyotya. Okulaba kaawo. Yeah. Ekiroba webasiba oti mpewo efuuwa ogenda wulya gukuyingira nga gunoonyo akabugumu. No. Akati awo ozannyira wa? Wenze banaye. Nga mukama wali awo. Kati lindako kati nga gukuyitamu awo ng'olina okuguma. Ate jjukira etteeka ligamba n'okukyogera tolina kyogera kuba lw'okyogera lw'ofa. Oguma bugumi n'osirika. Era ng'obeera awo naye ogenda ovaayo bw'otenkeera nga ssente zizze kugenze ku myaka 16 nakwatako $7,000,000. $7,000,000 eza Uganda ze ngamba si mu ddiramu kuba za mu ddiramu simanyi gye bazibeera naye ku myaka 16 nakwatako $7,000,000 olwa Uganda nga lwange nga lulwo. Genda onnoonyerezeeko. Nze bampitanga Dino D, Sharpman, Sharp Nigga, Lackman Soja. Sharpman, Sharp Nigga. Soko kidongo. Bampitanga Dino D. Sharpman, Sharp Nigga, Lackman Soja. Lackman Soja. Nga tozisanya. Nga mpangisa apartment n'enterekamu ssente. Nga muzeebakako webaza. Ayi. Nga nnyingira awo ku Tourist Hotel. Nakasero. Nempangisa apartment. Nempangisa room n'ennyingira. Ng'omwonterekamu ssente. Nga wali kirala. Waze kuterekamu ssente. Kati zikyaliwo ssente ezo. Ezo ssente kyova naget everything in the kingdom of darkness is a shadow. It shifts. Kasita endagaano ogimenya buli kimu kye yakuwa aba alina okizaayo. Naye kanjogere n'oyo maybe abadde akyayinamu okubuusabuusa nga gamba bambiveemu oba let me tell you give up now. Kubanga nze siina kye nafiirwa. Bwenna gwe tomanyi kyekitegeeza nze nafulumanga ebweru nga banvugira mu zi Benz. Ezo zi ML 200 kitaala nga zijja banvugiramu nga ne ba bodyguard. Wow. Ng'abantu abakula abagamba omuvubuka omuto n'alina ssente banaye singa mbeera nga ye. Naye nga singa nkuwaamu obulamu bwange eddakiika emu toyinza kwegomba. That's why I tell people never admire people's results whom you don't know their altars. Exactly. Ate ekyo kintu kibi nnyo abavubuka ab'omulembe guno kitutwala nnyo. Kitututte nnyo ensonga lwaki olaba nti twagala nnyo okukola ebintu bingi because we want to prove a point. Yes. Tulina okwegomba kungi. Twegomba nnyo. We are living a fake life. Bwebakulaba ng'oyambadde ekyo bwe kiri eky'ebbeeyi ng'agamba nange ngenda kigula. Kumbe ono gw'olengera mu kamera kino just ono change. Gwagulako gwe tonnaba kutuukawo. Singa tubadde n'obudde nandigambye buli muvubuka. Ekimu ku byensomesa abavubuka mbagamba learn to live in your range, in your means. Life is not a race that we are running to win. We are not here to compete. If we are in the race, then everyone is in his own lane. Exactly. Keep your lane. Kyotandaba kutuuka tolaba zino essimu ezo mbalabye wano nga mulina amasimu ag'amaanyi galina amaaso simanyi ameka. Sinnatuukayo. Mwe twebaza
twebaze mukama mwe gye muli tubebalizeeko mukama nti omuntu akutte essimu y'amaaso 3 kati ng'ava wano nga nyambala omuliro nga ngamba nange bantwale kumbe ngenda kwewola ogikwata tomanyi oli yagifunya atya ekyo tomanyi ate ekintu ekyo nno by the way tulina okukyogerako nnyo abavubuka we don't so much care how we are getting something. All we care about is having something. Absolutely. I think it's very dangerous. Golaba oli alina iPhone tomanyi yagifunya atya. Gwe kati oli olusi bamugiftinze it's a gift. Gola okuba omulabye nange njagala kubeera na iPhone. Senga okuva e UK yagimuleetedde. Gwe tolinayo wadde namago yakumanyi mu nsi. Nogane weewola gw'osigadde mu bbanja you're on pressure you have to pay people's money. Oli bagimuwadde it's a gift oba oli awo yeekolera sente nga yagyegulidde. Abalala balwazikudde n'ekyo kyogere ku tukitya. Waliwo n'abazeebakira. Kubanga nange ndi mulokole eyo navaayoko kuba naliyoko. Nga you sleep for something. Naawe olina olugero nze nja okukufa interview. Nga weebakira ekintu honestly you go to sleep with a man for something. Wow. Understand? Nga weebaka n'omusajja kubanga olina kyoyagala kaŋŋende ndaba awe namala agenda kumpa basi ng'ogendayo ng'omanyi n'omuwendo gwa sente gwe bagenda okuwa. Jesus. Okitegeera? Kakati nga nange nve eno. Ng'ova eno gw'olaba olw'okuba oli ate abawala twegomba nnyo abawala abali e Kampala. E Uganda gy'olaba abawala abalina latest iPhones they are driving cars but we don't know how. Tomanyi byoto byabwe n'abavubuka gye bali okwo ku TikTok basplashinga sente omulaba ng'agira bw'ati agaba sente n'ogamba naye bannange kyokola ng'omusemberera bw'omusembera ng'agamba okakasa ng'oyagala sente okakasa nti ye ate ogenda omusembere nga naye yali yakubala dda oluvaawo ng'akuteeka mu ndagaano ya sitaani anti wali oyagala sente. Sulumani yagamba akatono akaliko mukama kasinga ebingi ebiriko obuyinike gwe nze kankubulya nze bwe namala okuva mu nsi eyo I don't regret kubanga n'ekyali kigenda okunzisa kwolwo nze nasima tukenyanja emirundi 12. naye mukama akwagadde ng'abantu bafa n'empona n'abo abawonye ne bafa n'empona n'abo abawonye ku mulundi ogwasembayo nali nteeseteese nti kanzizeeyo eryato ly'omusajja nziruke mbiveemu bintamye nga bikutamye bambi otugeseera nga bikutamye ng'obulamu bw'obeeramu bukutamye nze nali sikkiriza okubeera na muwala yenna mu kaseera ako emu ku ndagaano egamba don't sleep with any girl. In fact, leave women alone. Ngera mbalaba bulabe nga bubizzi. Ndowooza mubiraba abalokole. Otegedde? Nga babagamba ku butukuvu n'obutuukirivu ne mubizanyisa bino ebintu. In the kingdom of darkness it is not a joke. In the kingdom of darkness kyova olaba nti saddaaka esinga okubeereza amaanyi z'abawala bali mbeerera. Omuntu ng'akyali pure abeera sacrifice y'amaanyi nga buli kyoto kw'omuteeka abeera w'amaanyi ku kyoto kya sitaani ng'oli pure obeera w'amaanyi nnyo ne ku kyoto kya Katonda bw'obeera pure obeera w'amaanyi nnyo. That's why we preach righteousness. Exactly. Tugamba naye weebeereremu osobola okubeerawo ng'oli pure osobola. Iwe kyogedde n'enzijukira ekyawandiikibwa Pawulo bwe yatugamba mu Bakolinso nti obeerawo ng'okyali mbeerera osobola okuweereza Katonda era obeera vessel nungi nnyo ate eri holy naye ate bw'ofumbirwa oba olina n'emitawaana mingi egy'ensi era fokasinga ne ku mwami wo tekozi wayo bijja kuba byalulala kubanga birina engeri gye bikudivertinga n'otandika okugabanyamu obudde kati nze nasiibanga ennaku zange 9 nga ndi mu katenti mu nsiko n'ekwesa ngocha oweereza eri n'okusiiba gye kuli omwana abadde ati musiiba nene mu bwakabaka bwa sitaani abantu basiiba n'agamba musiiba nansonyiwa kubanga bavaayo basiiba abantu basiiba tukyazanya buzanyi basiibira ddala abo ba agenti basaani boolaba abasindika ne baleeta emisaayi egy'amaanyi aba agenti basaani boolaba be basindika ne bamenya amakanisa ag'amaanyi ne basuula abasumba ab'amaanyi abo babira bawaddeyo ne saddaaka ezimu ku saddaaka ze bakola za kusiiba kyova olaba kati nekino kankibabulire ng'ekyama kyova olaba okusiiba kuba kalubiriza abalokole kubanga babanywamu amaanyi gonna
bamanyi amaanyi gaakyo. Gwokimanyi nti osobola okubeerawo ng'enjala tekuluma nga tewalangidde nti osiibye. Noberoke nokola olunaku luweddeko nga siridde naye lwosiibye ssaawa nnya. Olunaku lwogamba nti ngenda kusiiba olwaliro ssaawa 3 nga owulira alusa kabootongo buli kirwadde kittuka. Nga tokyassa ziga n'otuuka ssaawa nga 7 oba tokyassa. Kubanga sitaani amanyi amaanyi agali mu kusiiba. Nze bulijjo mbadde simanyi nti basiiba. Basiiba. Bannange tukyazannya. Bamugamba kati genda omenye ekkanisa eyo. N'asooka studying ekkanisa eyo okumala ebbanga. N'amanya nti kati bano ngenda sooka bakuba bwenti. Ngenda kusooka mbajjemu amaanyi gonna ag'okusiiba. Ekyokuba ngenda bba confusing nga tebakyakwatagana. Awo kalate nga ye bw'awaayo saddaaka nga bw'asiiba asobola otuula ennaku 3 nga tafulumye. Gwe tojjukira nga hano kintu kyogere. Waliwo ono omuyimbi kale erinnya katulireke. Waliwo omuyimbi yali w'amaanyi nnyo. Naye teyakolako concert okutuusa nga asiibye. Kati nekino kakibuli. N'abayimbi abo boolaba abo abakola concerts ez'amaanyi nezikwatayo. Like 3 days to the concert, 2 days to the concert abula. Ng'agenze mu kasenge. N'agenda n'asiiba. Oli omuyimbi gwe nkugambye gwe tulooga kwogera linnyo. Ye yavangayo olwajjanga okuyimba abantu ne babeera na slain. Abantu ne batandika oggwanga ayimba. Nga talirizinga tali mu kuyimba nnyimba za Mukama nti oba omwoyo yasse. Yeah. Oh my God. Abantu ne babeera slain, abantu ne babeera possessed. Nga azajjudde amaanyi. Kubanga okusiiba kukwendeza omubiri guno. Omwoyo gwo ne gusituka. Ensi ey'omwoyo neeweebwa amaanyi. Jukira buli ensi ey'omwoyo bw'ebeera nga y'amaanyi edominating ensi ey'omubiri. Kyova olaba okusiiba kikulu naye kikaluubirira abalokole kubanga amaanyi bagabanywamu. Naye era tulina kati kyendabye tulina okwekaka kubanza kenkizudde nti ne mweyo ensi basiiba. This is something kati tuzannya buzannyi. Yes. Abavubuka tulina okuzuukuka. Ate abavubuka ndooza katubagambe ne kino. Bw'ozuukuka toddamu kwebaka. Njagadde nnyo statement gy'okoze nti yeyo nabeerayokko. Mmanyi bwe bitambula. Nze olunaku lwe nasisinkana Yesu Kristo nga nkuyise genda olangire emirembe osumule abantu bange. Olunaku lwe nalekeraawo okusaaga. Nomanya nti kati ebintu si byakusaaga. Si byakusaaga, tulina kuleeta results. And the beauty with it nti katete bwoba waveeri jjukira eri wali okolera nakubunkenke ng'oluusi okola otya. Naye ate bodde eno Katonda n'asooka n'akwambaza emirembe nga okola with peace, with love, nga you know you can get that time of rest. Akati eno wemwene wammwe eno mbulokole eno ewaffe mbulokole kyekituleetera okubeera abanafu. Nti aspect ya Katonda gye tumanyi tusinze kutegeera aspect ya Father. Oh yeah. And we so much focus on the love. The love of God. The love of God. The love of God. The love of God. We forget about the Father who requires accountability. But this is what we don't know. That Father is also a king. Any king, every king has authority and power to slay, to kill. Era ekitala kye kibeera buli kabaka alina ekitala asobola okulagira natta. Ekyokubiri, that Father of ours that is so lovely is also a judge. Musazi wa misango. Atuula ku ntebe ey'omusango n'agusala. Kituufu. So wadde nga akwagala nnyo naye weegendereze oyinza okuba nga kati otuuse ogenda mu approachinga sawa zo tuli mu kubuulira enjiri ya kisa Mukama atulokole okwagala kwa Mukama naye ebyo bigenda kuggwawo tusisinkane Katonda oyo ng'omulamuzi tusisinkane Katonda oyo nga kabaka nga takyasaaga ku lunaku luli olw'embalirira ajja kuba takyali Father. Naye Katonda oyo alabika egundi y'embala yeyo yaliko mu Old Testament bw'oba ogyegendereza. Oyo yalabika. Bwe yalabikanga abo. Ndoza Yesu bwe yajja. N'aleeta ekisa. Ekisa n'amazima bijja na Kristo. Naye ku lunaku lwagenda okudda for accountability tagenda kudda nga wa kisa.
ekisa kigenda kuba kiweddeko, agenda kudda nga kabaka ayagala accountability. Wagenda okubeera omuzibu si kusaaga. So buli muvubuka atulaba njagala omanye nti gwe muvubuka yekka ali mu kusaaga. Eri abavubuka bali serious, eri abavubuka abatanywa mwenge, eri abavubuka bangi abata smokinga, eri abavubuka bangi abatali mu kwetunda, eri abavubuka bangi nnyo abali serious n'obulamu, bakeera ku makya ne basoma ebitabo, basaba, basiiba, bali serious pursuing their destiny, bali serious pursuing purpose, bali serious, they are focused. Why don't you also join that kind of club that wakes up to be serious with life, so that we find a way to serve our generation and to fulfill the mandate of God in our lives? Exactly. Amen. We really need to we need to wake up as youths, because yeah. So we need to wake up tuzuukuke bannange for the betterment, kubanga tetwagala kuzuukuka nga mu myaka gy'olina okupasuwingamu your purpose ng'ate zikuweddeko. You don't need to be a person who is going to wake up at 40 w'olina okuwummulira ate nga gwe wozuukukira. As we have gotten this chance, if you have watched this video, njagala okitwale nga it is a chance that God has given you to wake up. This is a wake up call. Let's wake up. Let's pursue our purpose. If you've not yet found your purpose, start now to ask God, one on jagazachi. What do you want me for? Kiki kye nayitibwa okukola kwenensi. Kubanga nga omweleza waffe bwe yatugambye nti tukola ki wano tuli living in a season over mu kiseera kya time, right? We are serving time, and after that we are going back to eternity, because that is our home. So let's wake up as youths. Ekyamazima goyinza obeereyo nga Katonda obirabanga ebitali oba ebyokusaaga, but there are youths like him nga bazukuse, they are serving God with zeal nga tebazanya. So if they are serving God and prospering in everything, he is a married man, musajja mufumbo, and he's thriving. Musajja alina ku ssente bannange temumulabira wano, musajja alina ku ssente. Yes, they are thriving. He's not struggling. Mufumbo alina ku ssente, aweereza Katonda n'omutima gwe gwonna gwonna. Nga bwe nabagambye, the Bible says, seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything shall be added unto you. Amen. Let's seek God as youths. Bible tugamba nti tunoonye Katonda mu myaka gyaffe ez'ekivubuka. So this is the time. We need to wake up. Amen. Thank you so much for watching. I have been Her Majesty Maureen, alongside our guest Apostle TK Osborne Pounds. We love you so much. God bless you, Sharon.